Kali, muri mutia, mwebele tugoberera kansubire muri bulungi, mwena je msinzida. Luno tawo luli wakati wa ndawo la bigambo, luli wakati wa Jamie Kalicha ne Babi J. Babi J ono nsolo nkambwe. Agenda agamba Jamie Kalicha mpandikiro luyimba. Jamie Kalicha ngeja good writer, talented, na luandika. Bwa luandika na banjezize. Bwa malo kuwa kuandika bachimune chigwa, Babi J na agano kusasula. Bwagano sasula mbu yali aliyeweye basem atandika okuluta nga bamugobe misinde ekiro Babi J yatugamba atandika okuluta nga bamutolaganya emisinde ekiro kye kyaggwera ekifaananyi kya Jamie Kalicha kye kyoleta munekyoleka mu kiroto kye nga bamugamba sasula sente z'omuzukulu mbu tazimu ojja kulaba kijja kutukako bwe yavudde olajja naga munange Jamie Kalicha yandoze yandoze nti hey, ntikali ngensebi uli langesirika Jamie Kalicha nga afuni bwa ngeso kazimu wuzi bwa luwachi waloze Babi J Jamie Kalicha nga bagamba omanya ogera mpola samu luzi nakola ne muwandi kilo luyimba ne mugamba nsasula na gana buyagano kusasula ne pita wajajia bange Jamie Kalicha ya ita wajajia abe na bagamba gene mambanji zeko sente wa Babi J. Agamati ya singa aloga Babi J Babi J singa ya alipu binyo na kusinga wali. Agamati ya msindiki na jajabi bagenda wanyaka sendeke wa Babi J kiyari yako nendo kuwandiko luimba. Inaga achaku higa nyoku Babi wa mbuga te babaluma ono yomu kumasaji jala singo kiliriza mumitu vye nononobu wanga. Ida abikiliriza mnyo nyo nyo. Ida he's a proud culturalist. Mugula mubwe tachina kubuzio. Ida achokila lunye. Kati ya gameti Babi J aliye fulagalo mulu maseteze. Na mu sinika tabaje bagende bamubanje Babi J agenda kubanga yeba sati yakugunka abantu wale misine ni bamugamba blood botasola sendezo muzukuru Jamie Kalicha ojja kutufuira munda ogenda okumaliriza Babi J bibi byabadde so jagame ti asinza kuloga siliko chenyiza kuloga just na kusindiki dempeo zange zikumaji za kaseti ngabo bimanyi so biebe byo mukuru Babi J nsolo nkambo ene Jamie Kalicha Jamie Kalicha mugenda ga sakuloze wabula yakirize cyo kumusindikira mpyo na mugamba sakuloze ne empyo zinazikusindikide zikunda seko badofu kide kizivunga tena kolera ayitwa gara kunsa sura Jamie Kalicha njya kujya wose wonango ndase eriyo bemanya abaganya okumpa sende zange obambe bajajja tubagende batuwege tubanja akafike tukoledde okitegedde zo byebyo